balamusiza ako mwe bali kubera yo muri mutya mwe muri mwe bali nyaka deke butuwa a omukuru ono bobo ini yajja yajja nga kitogo obanga chiwanata chiba chizere chidayo omukuru amanyikidwa nga Andrew Mwenda omukuba analyst abasukwera abo mutawane nyo mugwanga wano takirizanga ko ndi Bobi Wine asorokera kumacha na bere chenja olo munsi muno twande extent yatuka nokulangira ko aba people power na baita ba goods na gama tya batendo batya na tuka nokuba mu okinga onakulumu na astuka nga avudde ku bajita batya wali ku people yafa ku TV NBS na kwate motoka ye nakirile kamocha era yavane ku TV nga arami nga gama ti wanagende kamocha okusinya ku PCMB ba goods bano zibalina nga wabi yali abaita yagama hizo utadda mwana tu yaswala nyo Andrew Mwenda bwe yatuke kamocha ne bamwaniriza musanyu na itaonga teri amukuteko yadde okumukola ki ne bamwaniriza musanyu paka yoteka mu office na agenda asabe yo form zingaoza mbo yagala kuvuganya kubwa chibina cha NUP mune yabe nga kulemberanga principal echo mukusomichi yavayo nacho bamwe bapulangaza kwa kansala ne Andrew Mwenda nawo swaza obusajja ku report yatawa na kusoma bamwaza kwa kansala nga zalino vuganya ko yadde ku TV kuyo mambo bamfeze dabde yo just mbade kwa mu just kujukirirako munango mukuru na mazina kiriza na tugamba nti enako abiri munnya zaarabye campaign ngenyoka Mwenda agambye akiriza Bobi Wine asobola okulembere gwanga lino okusinziira ku byalabye Andrew Mwenda agambye bwe tulonda in a democratic way alabira ddala ddala nga Bobi Wine ajja kukyusa Uganda enegende mu kibeta democratic world agambye enako abiri munnya asobodde okukakasa n'okwetegereza n'akakasa bulungi nnyo nti Bobi Wine alina capacity kubanga agenza kuba kyalo nalekanga mbutu fensi ajogoloza bulungi nnyo era agambye this guy can lead us into another democratic Uganda okusinzira ku mukuru ono amanyikiddwa nga Andrew Mwenda bwatyo bwakinyonyodde akkiriza n'agambye ennaku abiri mu nnya bukakafu okumulaga nti Bobi Wine asobola okutukulembera agamba nti presidentials yayita ziraba naye akkiriza nti omukulu ono byalazeeko abantu bakunganyiza era agambye nti mu bukyanga baawo this is the real challenger gwe yali alabyeko era ali ready and steady aina n'obusobozi obuchallenginga president yoli kakuta Museveni mu kulonda okwabbiri abiri mu gumu kwe tugenda okugenda ngenda kusomezi kumi na nnya wano mu ggwanga lya Uganda okusinziira ku mukulu oyo Andrew Mwenda bw'atyo bw'annyonnyodde ensonga n'aba ng'aziggusa kale nno byebyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Ugandan lifestyle okubanga tukwasaganya emirimu gino gyonna mwebale nnyo okubanga mutu wa time ekyo kirungi nnyo abantu nga Mwenda abantu nga basupportinga government eno bw'ava na confessing n'agamba nti mu butuufu this man is a man of his caliber mu butuufu abawanjawulo nnyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze Waswa Emmanuel.